Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwabale nyo okubanga mtu goberera. Muli mtia mwenaje muli. Mbabuzi zako. Tuwase mandozo kubera no ku Calvin Rich Cares and Immigrant Services. Tuwase mbakubera last year. Calvin Rich Cares ya presenti waba mkuba cheyo. Bo na njeno. Yanga mataku woka luta fuganyizi wako. Yevyo na muvyo na. Kari. Tumuchaza obulijjo ku lifestyle. Nageza kubanga tulambikire ensonga. Bwezitambula ku bulamu bw'abanku bakyeyo naddala mikono gyaffe abali Middle East kubanga baafuuka bulamu obulamu bwe butukwatirako ddala lwa nsonga bakoze kinene nnyo mu kuyimirizaawo eggwanga nga bw'okiwulira so n'olwekyo twetaaga okubanga tumufuna buli wiiki n'atulambikira ensonga zino n'atubuulira obulamu babeera mu bulamu ki update kyeziriyo kyekigenda maaso twasemba okumanya yagenda ta kuwa president nitumanye ngeri gye yabutukako engeri alika mu kito ekiroto ky'okuyamba abaana kati tunanyogala tunyonyola emboozi ekwatagana kukusa abantu nkwaniriza Calvin president nange nsanyusa okula Ugandan Lifestyle kyano ekyasinze amaanyi mu ggwanga yongere bakakasa amazima Ugandan Lifestyle ye kyano ekyasinze amaanyi mu ggwanga yes mwebale nnyo okuyamba bana Uganda n'okubatuusaako ebibazimba n'ebibakulaakulanya. Kulika yo, kulika omwaka ogwedde. Mwaka twaguyitamu, omukama yeebazibwe, ate era mwebaza n'okuguba isaamu abandaba. Twasemba ku meeting ano za wiki singa bbiri eziyise naye tugenda mu budde nga tebukyalabikako. Ndi bulungi, Katonda akyankuumye. Kyekisinga obukulu. Abantu banyonyole Calvin Immigrant Services n'ebigendera kwongebe na projects ezo. Ndi ki migrant workers care services. Tuyamba kuwa babagala okutambula okuva wano kugenda ebweru okwekulaakulanya. Kubanga era nga bannayuganda n'ensi yonna twakkiriza nti omulimu bwe guba gukubuze w'oli seseetula ku kigere muganda wange tolinda mulimu kukunoonya kubanga tegujja kunoonya. Ogunoonyeeko mawanga awalala gye guli. Ensonga eyokubiri tuyambira ddala kwabo abeetaaga okutambula n'abo abafunidde e Bulaaya ebizibu. Okiwulidde bulungi. So ensonga enkulu tuli banunuzi. Naye tetuyinza kununula bununuzi bantu na kubatangira kukukusibwa nga tetubalagiridde makubo matuufu mwe balina kuyita. Tubayambirako ddala ne batambulira makubo gaffe mwe tusobola okubakwatira ne tubazza bwe biba byonoonesa. So nga abantu bawulira amazima nti obayambako kubanga bagenda. Yes, abantu mbayambako kubanga bagenda ebweru naddala ba maids abo be mulaba tuvaayo ne tulwanirira abo be twewaayo okubanga tuyambira ddala nga bafunye ebizibu ku mawanga g'Abawarabu obaffe ababatwala oba sife wabula bobeera maid nga gyoli eyo otukwatako butereevu singa obanga oyina ekizibu. Ekyo bwe kituba kiri ye mukulu Calvin Rich. Calvin, emboozi eno gye twatandikira olugendo lw'abaana ababeera ebweru yanyumira nnyo abantu era abantu bakyagadde nnyo ne bakigoberera. Twagala kumanya otunnyonnyolere obuvune obuddo process ey'okukusa omwana okuva ku day one etandika eti. Process y'okukusa omwana etandikira ku mwana ye mwennyini. Batya? Anti ye mwennyini yasooka okufuna interest ey'okukolera wa ebweru. Kati bw'afuna ekirowoozo ekyo eky'okugenda ebweru okukola olwo anoonya abakola ki abayinza okumutwala wagwira kuba kukusa naye nga entandikwa y'okugendayo y'okukukusa yonna etandikira ku ye ng'omuntu gwe bakukusa. Dewa no esooka omwana afunye ekirozo njagala genda bweru asaze wasituse agenza okufuna kampani gyaludde balanga yonna bw'atuukayo bw'atuukayo be baba bakukusa okiwulira bulungi omwana abeera n'ekirowoozo nga ye nti njagala genda kukola okiwulira bulungi wabula mu prosesi y'okugenda n'agwa mu bantu abakyamu ate of course tebasobola kumweyanjulira nti ffe tuli bakyamu okiwulira bulungi so ne bamukolako kye bayita okumukukusa. Kati omuntu wange ayagala kumanya ali eyaba takimanyi nti process atutegedde avudde waka atuuse ku kampani emitendera tuyise emitendera gy'abantu abo n'experience gy'obafunyeemu enteekateeka yaabwe y'ebintu ebeera etya abakukusa abantu ekisooka ebintu byabwe bitambulira ku supiidi ya yiri akukukusa okujja wano mu wiiki emu abakutuusiza gyakutwala ne kampani eri registered kyetasobola bade manyi kyekisinga okubeera ekyangu ate ekyo ky'olaba eky'okwanguya kyekisinze n'okutwala bannayuganda okukukusibwa
Kubanga teri ata ya gala vya wangu. Disparate moment ya jitubeda. Muntu guiche mwa ba genze. Jukiro muntu dalo kukaka sana umuti magwenti kangendevu la ya nkole. Aba achije kuchi. Nga wanalaba tachari na osubi. So aba ya gala ubu wangu mu process. Ne mkutambulu. Chepula mantiba wagidenya ba kukusaba bantu. Tevintu vya wetebiru wao. Katutu wangene gado kumanya watu kayo. Some of the things masoko musaba. Katutu use. Bambuge wiki mtu kena kola chi? Kugenda. Olugendo utahande karutia? Olugendo. Oluwaba kukusaba. Ntuwele ba mujako. Process ewe lange ya company. Baku jako msai. Wachuwea burunji. Hakukukusa. Actually tenza kubala lange ya company. Hakukukusa kujako msai. Goka. Nga kuwata passport ya syndicate ringa ba muweleza visa. Wachuwea burunji. Echidilia kugulila ticketing otambula. Tiketi yenye. Tewaba wako kusaidinga kutuwa kituwaba wako kukuwete kala interview. Tewaba wako kukusomesa kubia ugeenda kukola. Nebye baba gamba nti ugeenda kukola chino baba limba. Kumango tunulila abane namba jeba sinzo kukukusa. Wachua burunji. Nga baba limbi nti ugeenda kukola mulimu guno baguno newe sanga nga baba limiumba o baba liyeyo tiba ina mirimu. Basi sinzo kupateka mirimu ngachi. Bwa meidi. Kumango botebu ina interview. Bwa meidi na bwa malaya bidi bintu bibili. Nyo, otukeri ne bakujja kesimo na buli kimu kyonna nga choyina okukola kyekyo kye bagambi ate ogenda kuddukirawo. Okay. Kakati from here omaze okubanga osaininga we wandisiza kujjeko omusaayi olugendo lw'okuvaana e Kampala ayita watya ku kisaawe. Ku kisaawe entebe bakukusa abantu ne babayisaawo ekyo tukimanyi bulungi era ku kisaawe enamba esinga okuyitawo abaana be bakukusa babeera ne vizeze. Biri. Bili. Ngazi gamba ziti. Abela ne visa. Eya visit visa. Okay. Nge iyo yo muntu. Jala gao kuchisawe. Nenga ya chichupuli. Okay. Mwishitaka. Visa ezo bazi verifying. Okulabo bantufu. Na yolo okuba baba mudiru na abo kuchisawe. Tebasobola kumoku watakuba diru bakolachi. Kati olia verifying visa ezo bantufu. Wachoya bulonje. Hainzo okubanga yali day. Nga nebu ateka kubu hati kusikaninga barcode. Tainza kunyonyola nti eno teri mochi. Kubanga visa yoyo gendela kubajira babulungi. Kati obera ne visa ezi. No obera ne ya maidi. No obera ne visa ya tu ya visit visa. Omwana goba kukusaba ama nyibulungi nti bantu wala kukusa. Soko lindeko. Elaba mugamba to itakumeze eri gendo la bomo sajioli. Teri goba jawano nga tama nyinti bagenda mmo kukusa. Oya kala wanga wanti habana wana haba vwano. Hey. Ukukusiba, haba manye chidako. Baba haba manye. Nena sikana nga chigumi. Nga chigumi dolo kubaya galo kutambro gende wiru. Haba antubano, bagala genda wiru, tebafa yuku sefuteza haba. Kwa chwea bulonji. Nga kwebo kira nofu na kutuwale wiru. Gwichotu nuli la chaku genda wiru. Kusele singa kwa nembeda hao. Umayi katimune wa ensi ya jamo kono nika, mwensi ulabe wange, bainzo kunde meso gendo imanyi. Embere yu, abano utasigula bantubewa. Echo wechiri nyo, hateka tichitu usenyo kubawala, habale seba baba abwe mayumba angate baba sibu deni babale kila na abano. Wachulia bulunji. Abantu, bachitu alanti, ngera wechiri ntiteri ya kuagaliza. Wachulia bulunji. Abantu, waba singa bakukuta ebyo gende bweru. Ebisere bisinga ne bafuna nobu zibu. Nenge chibale etede, ebizibu ebyo kukukuta na process. Omukuku sabiru na gamba, togamba kugundi. Omukuku sa inzo buta kugamba, chintucho na. Ntitogamba kugundi, inzo buta kugamba. Neuru sibaba gamba, na kutisa tisa baja kuloga. Kubanga tayagala familia yo etegerenti ya kutuwala. Bana bakuku sa tebaba na office. Omusanga kurugudo kunasa, obaba ina office zebi chupuli. Bwatuwala yaba na kumi, obaba tano, nga chusa da ku office endala. Bwatuwala yaba na makumi ya abiri, nga tuteyo kumi, nge numbers chusa zivako. Era abana bonaba singo kubere ibu ilwe. Nga baku kusibwa. E numbers of agenti za babu iteziriko. Bazi chusa da. Bomu limugu wa agenti ba na baku kusaba ana. Ba human traffickers actually tetuja kubaita ba agenti. Kubanga agent chintu. Ne banka na bichibyo na bibana ba agent ne government ina ba agent ne ba human traffickers aba bakukusa abantu omulimu gwabwe kukwata bana bano kubasuleri bone namba bazijja njagala kumanya agent amazo kukusa eliyo bempuli abagamba kubonga miko nabaita okisaye wano walo mulembe gotobulira ngenya abana abaita Kenya Kenya teteba kulima nte bachayitayo echo teba chikulimba kalele Kenya bela ndege ye kutwalawo anti problem yaliwo nti wanwali strict nyo
nga tebakkirizibwa kuyitawo. Okitegeera? Abaana abayite Kenya baba bagenda mu Oman. Okitegeera? Kati entebe yababuuka nti abaana bano abato be batwala abalinya direct flight ya Oman baba bagenze ku Bwameidi. Kakiwulira bulungi kati gavumenti ya wano bwe yaggala officially n'ekola ekirangiriro. Diteri mwana wa Uganda ayita kutusawe ng'agenda wa mu Oman. So kati abakukusa abantu neba lutu neba jijizawa Kenya. Omwana abere Kenya jalinyira direct flight okugenda mu Oman. Wano nkula tiketi obya jambo jeti oba airlines Uganda ngemitwala mutwala Kenya. Awano tebayitira na kunyonyi. Ninyoka ka modern wali. Eh nebatukayo nebayita mu bipipa mu nsiko nebagwe Kenya. Soko lindeko. Bwe mampita wano ngamva Uganda ngende Kenya. Yesu. Betu kwa kuboda, kubawa bitu watu kene Kenya, oita kuboda busi wa Malaba, no signing immigrants na bichi, baitawa. Baitawa kuboda bali isaba sirikali, nguzoji manye Uganda, ekwata chifo cha mkumuwa njunyo monsiyo na. Atende mchikuku sabantu, badochi manye nti Uganda, bali wa emu kunsi, etane ziso kamba antu kubanti wa kukusibu. Chikute nye jembe, tuchite chomo zanyo. Watu chiriamu nyo. Nyo, nyo. Ate kati chogama ndi webaba kukusate wali bantu bo official wa government na ye e Kenya awo basasura abasirikale ochuya bulungi kubana abakukusa abana bano tobaita anti batono tuloza anti abakukusa abana bali nganze bamia people no banono bakola musebo basambode bali connected ochuya bulungi so process iyo nabajimanyi bulungi. Oyinza n'okwekanga nga abo bennyini abefuula abatangira ekikukusa abantu nga bennyini be bakiri wakati. Bwamala okuyingira e Nairobi mbuliremu ku mboozi y'epipa. So epipa ebyo byonna eby'epipa na biki babikola kuyita ku booda ya Uganda ne Kenya. Bakwata omwana mulamba. Bulungi ne bakugalira mu pipa ne wuluguma e Nairobi. Ne batuuka wali nga bamaze osala booda ne bakusala n'ovaamu. Nga n'omwana kitegedde ndi. Ndi mu drama olugenda. Ate nabono bayiseko mu drum bayisa nokimanyi nti namba nyingi abasi kwata ensiko. Ensiko nana atuka kukatugambe side zawo chidepo bichi nayita myala ngaba ne bakayoti be Mexico bakalwagwa mu no man Zealand eyo ensiko kumanya bakayoti bali yo Mexico bayisa abantu bayengeza ne wane we chiri abana abo mubabuza bakukusibwa wayitawa bajja kunyonyola lugendo lwabwe fetu bibabuza ne batunyumiza ako. Baba isa mapipa uwe njini Uganda, Afrika wani. Okugende Kenya. Okay. Nekati, vurugu wali. Ngaba mazoko moto use Kenya. Wachuli abulunje. Kuba wano baitao, nebaza government ya Uganda kati wali strict. Tocha inza kumalaga isa o mwana. Chovola ba. Chikuku saba antu kati. Techicha alichi inji nyo. Bana tebacha ita nyo Kenya. Tocha uli la nyo bibozi boze. Choko nyonge yonjimize kastoreke Kenya haku. Ngede mupipa. Ewe ya buru wabani yechuma. Nyingi dance mazo sarabole mazo sarabu botu keri bakusalamu botu keri bakusalamu pipa nova mu nofu nakubuwelulo olonosa kuchi kumuka bwe muvao oloba kutadde mu room anti olo agent akutwala oyino kusule uweta ina office obeeranga muchala wo ba muntu wo wawaka awo kam process eyo kusula ku agents baje bafunide wawe mbuto tombala hati ila wakukusibu. Na kunswazi ya kunswazi. Na kunswazi ya kunswazi. So, problem ni wesanga ngomana kukusidwa. Asoka kuwebwa kibu wake Kenya. Aba na Kenya abamo kukusizo kumutu walayo. Kuchua bulungi. Ebizibu bibinobi na biajia facing. Kuva kuboda. Kuchua bulungi. Kubanga beba soko kukwata kuboda. Basoka na kubasiba. Banobe agenti. Namala kubasimu. Namala communicating na banene. Neba muta. Oruba wadde yenguzi nenga bamubonyabonyeza otalide mmere oshulya bulungi rusa ise mu pipa mu myale iyo bakusala boda ne baddenu ngabola bakukusama gendo beje ndi watu bakukusaba na Uganda ku maboda haga Afrika wano kubatu wala munsi je banalinyira munyi kubanga bana abo baba buze Kenya no nayo chingataina na gwamanyeyo ne bagandi kati ona agenda kuwa made rusi ne baba kuatirao ne olwo kubaba gendo bakusayisa mbode ira kubasimu emungu olabo abana basambode mbate mubate ndani babatani bagenda kati tutuka airport Nairobi wa Wilson airport process etuka bakusalia ticket kati so bwe batuke Kenya
Bwe batuuke Kenya ewe agenti basula basula olusinga bana bava wano ne batuuke Kenya ne babagobera visa bamalayo wiki visa olusi baveno kubata inza kumukolera visa ngali eno basobola kumukwatira ku boda omuwalabu naafirwa oshabone sokati chebakola babagobera visa nga batuuse wali kubanga visa za Kenya zo zangwa wiki emu kati agenti namugobera visa ngali wali ewa Kenya bwamala omugulira visa kati atwala process ya wiki emu wiki bbiri bwamalanga amugulira ya tiketi shabulunje ngewuma ne kati problem eri wena kuzino nti government ya Uganda ina enzikiriziganya gye yatuukako ne Kenya abaana bafete bayitawo wano shabulunje ne iranga bomanyi nti enguzi nti edibuli wamu era bayitawo oli asobola omugulira tiketi neziwera nezi nino mwana gwe nayogerako naye yakagenda mu maani kati ochoya bulunji ne baamugulira tiketi neziwera ne 5 abo gabachari bichaganye bichaganye buli wagenda asanga ofisa mulalo lyaba yetolodem ateka stay migration ze kukwata bwiti olita inza kuvayo kukire iminga goba ito itide ko ye kati oyina ko mulinda paka lwalida oba yakula kagenda nga asoka nate guka uno anti big boss asobola kuvayo eri mukalumu ko mwana laba bwajanga wakukuta wete gulambu wete guzo bagwe mwenyene no omugana toshoya bulunji denyo mwana ino kubaza big boss musawa zali mulanje shitegera bulunji so bwe batwe bakukuta abana bakukusibwa kati tumazo tuke Kenya ticket yewedde tutuse omuntu akukusidwa atuse katuge mu Oman atukira mikono jani abatu direct mikono ja sponsor ya mtu mya obabi office ebitali mateka tuliao otuse mikono ja sponsor atuka kuchisawe atuka kuchisawe uli ajo mwarabu na ichifanani halo Shamim ogenda koleranze ochulya bulunje kati oba mutwala kati oya mupiki nze kuchisawe ya mutwala either sponsor direct sponsor na mutwala wa na mutwala ewa sponsor na mutwala makage oba na mutwala ku office bwaba yambidwa nga wa office na hivi service nga bano agent abako kusaba bana babera bakolagana ne ba sponsors direct oba offices zitali mateka kuba teri office eri mateka etakolagana na office eri mateka munse kati mbuza ne ekigenda chok kukusa noli yenyini sponsor agenda ko isomwa ne emirimu mission ye eba mission za bizibachi oyatumye omwana mission ye bachi abaga kantumye mfirika mubonye bonye oba ebigendererwa biba byanjawulo gochimaint eri abaana bebakukusa nenga agent wano yakoze daddiro n'agenda okumutwala eri eyamutumye omwana nga bamwagala mu kibumba na nsigo bangamba za bay waliwo omukadde waka yetaaga mutima okya bulungi kati nga bagamba nti agent tuwerezeyo omwana jukira nabando bamumanyono akukusa bantu okya bulungi tuwerezeyo omwana bwamala okumuwereza nti either bwe bamuyamba ne bamubuulira nti omwana ono ajja kukola agenda nakola bwe ate bamubuulidde olusi basobola okukisigaza ngabbo ne kibeera kigendererwa kyabwe eri omukozi gwe baleese okya bulungi oba ne bamugamba nti wagala yabawala bana twagala emitima ena n'ensigo 10 soka tigwebeera safe baleme kukwata kuba tebagenda kudda Uganda nga mugamba kaumbi kali awo nga agenti agenda ku NASA nga iya chakola bana bamusanga awo okiwulira bulungi kati ye agent abeera smart one nga kirikiri teri wa famili amutegedde teri mukwano gwa mwana amutegedde teri amanyiri nyalye teri amanyi namba ye kati abwe bagenda nge namba gye babadde ba communicating nabo hajijjako tulina abaana bangi betutagenda kuddamu kuwuliza tulina abaana bangi ne families nyingi nga zaafibwako abantu baazo saidi zeyo obanga omwana bukyanga ali nyanyonyi tebaddanga mukumuwuliza era singa nsinziira wano ne nkoola famire ezo ng'ate bwe ngenda okutalaga olugendo lw'omaani famire nja zikoowoola era lwaki sibayitira wano basobobayitezeza abaana nga tebakyabawuliza otyo njagala genda mu omaani ogenda mu ndege ngenda mu omaani kulambula ku baana bali bali abaana bafunirayo embuto okimanyi bulungi nti tulina abaana eyo abaazaala twakolodda ekika naye nga kika ekitali mateeka mu nsi eri akukuse n'omwana abonyebonye n'omwana tulina abaana biwandiiko byabwe byagwa tulina abaana baagwa eddalu balala bali bamalumu
bali marwali bala bali makomera mugwangalia Oman ja kumanya Oman yeno tituna nkulagana yo yade nakatono tetulina government yakulagana bo kitegeza omwana afino wabo naboneri no one cares telina se tena acheza kuogera hatayogere kitu ina kuonkolagana chi minister ya yimilia nakugamba nti ensize tuine ndagano nazo zilimeka yasoma meka sisi jukiranzi yayogera UAE hatayo yakafuna ndagano nayo nayo gira Saudi Arabia nayo gira ni Jordan okyulya bulungi abana ba Bahrain simanya bali ayo buli muna Uganda aliyo kululwe obofuni deyo obuzibu jibali unyonyo government teina sikyenza kuyamba abeli baina kwati bakisadi katumutadde katumuteyo be yakutwala yo nalwagana nalwanagana na muzam government sezo zote zinyolwa kulaba ngabana abantu abatali bansi bazo babona abona ati kalaba yo ate government ye kubonya abonya kaye tegedde kale etegedde omulangira weli ategedde ntibane wali ku neighborhood wali omwa anategera ati oli mulangira bakubonya abonyeza mu kisakati teri kufuluma wabwe teri kufuluma wabwe yende bwaba ategedde oli muwalabu munne goli muddu checha kuleta wan daye wamwe daye wamwe nayo nadayotia kati gone bakutunyamu tewali ate ogenda mukola ki aiza nomuga amazima ati jajange yali afanga jagala mutima jagala mutima bana banji betutajja kudda mukulaba ko gabage na boyeze sizoma ni baba jenge bigendero to byali bya kololi yali agala mutima rate yabantu kwagala mitima eno ojituwe yingira mu mitima ansigo bibumba eri etusewa rate eri eri barwalanga boje abantu bano bali anyo sukali na bichiso barwala jifet single a a bali barwala nyendwa ndizo mutima ngo mtu gavwa nokola mgomzo nyo tejigana omuntu asigala yo mukala yigana kala yechoka kala bagwoza kuyogiza ko kala ya bulaka okay. Ne bajja mukali aka alanje ne gwagattao bwe nkubuza nga gwe nti abana abafunyide obuzimu mbere ya kukuta oluza tuli mu namba ya bantu nga bameka abana banji banji nga bwokyulira banji kubakati bwotunulira mu Oman tulina ya abana kumpi abasukka mitwalo 5 50,000 people mitwalo yunambole namba ya Oman ee sibo katabu abo bebayo gire myaka ngebiri emabega okyulira bulungi nenga bonna bakukuse kumpi munsi zonna ezaba walabu Oman yesingamba na Uganda ekigeza abantu bona benyine nabo kusimu bakukuse gwe customer yanga ali Oman yes oba ali bulungi oba ali bimukukuse la haula okyulira bulungi government techibera nga mukono chokutwala yo bantu katika mbuze bano abesanze nga bali mu Oman ngali mbula musibo bi kwanyina ben chatting ako nabo nula banga ali kiria chichi babera gubera mukisa gwambo kutai sambuzi malagala mukisa gubera mukisa nofu na wantu awalungi ngira ebigendero ebaina joli bya kubakolera sibirala ekitegeza nemba kukusiddwa buba mulimu aba akukusaba nabwe nenga bishot yali akukuta atela bayo atete lichi yambe kuchiku kusabantu ngabana batuke yo boss we na mutuma mwana abana basinga kubera eyo Dubai wa abasinga bakukusidwa banabo fero people babutuseri abo benyine abakola mayumba oshoya bulungi abakola mayumba omwalabu amugamfunirayo sister okati gokola bulungi oshoya bulungi kati naye naje Uganda Ye full agent na very agent wa sister we na kwa visa taina na capacity yone inza kuyamba muntu nga afunya obuzibu taina bomanyirivu na nsonga yonna ku nsonga za leba na mateka geyo na ye mukozi na ye alese munne kati omwana oyo bwafuna obuzibu gosubira ne agenda kumuyamba nawe mwenyini boss yomu yakozesa toina se toina wadde ostege so baganda abana basudde banyinabwe matiga banji okya bulungi ne batuko kuivo mensene nti nze yavira ko gundi okufa nze yavira ko gundi obuzibu oba togenda kudamu kuterera bulambo bonna yagala kya swa chogera watu bonna oba tocha inangere joinza chejjako atocheje kote ode family wajigama nti gwakola ki gwa mutwala buli omuye nana asanyuka nti ofuni demo munno omulimu ebwe bimala kuonone kembera nekoletya Nolio kawetonda. Bona abana bali ebweru basoka kuba bulungi. Naye embeera nga bomanyi nti ababeera awamu muyomba, ababeera awamu mulwana,
So embere yo bwejjamu nga yeta agomutawuluza. Ebisere bisinga obate waita mu camp ntoba na mutawuluza. Mumala nsonga. Oze malira gwe kano mukwe. Eh, ateto inza kumala nsonga na muntu gokozechi. Bukamao. Eh. Olusi mutabuso, olusi gwa inenso byo olusi ya inenso bi. Okay. Mwetaga o mutawuluza. Muntu was the solving ensonga. Okay. Kati yeno company ne office yeko. Gabo talereze simu eyo. Mm. Atuchali ku Calvin Rich Cares wano wenyini mutundwe. Mm. Okubanga tu kwasaganya atunyonyera ku kei abana je batambuzibwamu no kukusibwamu okuleka. Atemeteme demo lugedo ngeje tutambulamu. Nukule wikanti batu ukebwelu yu. Tuge na kudamu hongere kwa nga atu nyonyola. Mungu yuwako zi. Yukusoku wanga wake ndeze nsonge yu. Nembeda katu wajitu siza sofa. Nulugo njibasuwe. Tuyongi nyonyola mungu Calvin Rich Cares. Ah, kati. Fe. Nga fe. Chetuwa sala une timu yange. Kozi tuwa chizula. Ntiyaba na Uganda banaba kukusibwa. Nebatu wali wewelu. Bili ebintu sibi njinyo. Echisoka. Ze sente. Beje ntibatu alaba anabano. Ngatibaba jieko sente. Aha, ule senso. Nganyaga lompenja ulu. Beje ntibatu alaba anabano. Ngatibaba jieko sente. Wapula nibaba koze se indagano. Ntibuotu keli neokola. Mpe mieze satu obebidi. Echitali chitufu. Eje ntio bamusindikira sente. Dole zisuka murukumi. Pa head. Ochiwa ngatekuliza tiketi. Buli kimucho na ngo mwalabu akikozeeko. Ne olwo kuba nti baagala abaana bano basemu ngabo manyi nti obubbi bwabana Uganda ne buti mwaye bi. Abasaune babakoze babulira kaba sajja. Kuchume kyali kikwata ababbi. Wechato kwa ni Uganda babba kibbe. Kati yani yandi chengamba ku bana Uganda sibango. Sibantu balungi. Kati okutwala abaana kuniyewe. Agent ateka. Ani atisoko teka mu. Mwala bu ya teka mu. Biona. Mwala just mediate. Gwa mwala bu akwesiga bwesizi. Ntio jakolo mulimo gwe. Okay. Yaka senta akalina. Take guya. Oshiwuli ya buronje. Gwa mdetero muntu. Nkuwe sende bwezi. Uruwasa lo weruli. Oshiwa buronje. Agent nga akola che. Nga amutwala ku medical. Nga akaka santi mulamu buronje. Taina sirimu, taina rubuto. Baba ina passport yo regent ya iseo mwala butagenda kolera mwana passport. Kwa bulungi. Ah, checho choka medical na passport yo mwana gwe bakola ki? Ate bano bempulira emirimu emidala. Bwe basabira sente. Abo ate bajifuna. Soko lindeko. Ndiro kuli abasingo genderere bwere ba maids. Ne bano soya ngenda kola mpulu ngenda kola simanya bichi mpuli abayo ka sente. Bawa ne ba maid bawayo. Teri agent yakujja wana labo bato ina sente. In cash million. Milioni bili milioni ngoli made. Wachulia burunji. Takutuwala. Ebisere bisinga osoka kola ndagano na ye. Zitambuza office. Ata office ya mwala butamusa sude. Mwala butamusa sude. Aina ya yongeru wako. So laba bano yubasa suri la ukukuku sivu. Hey. Uliasa suri la ubumenyibu wa mateka. Katika ambu zemu. Mm. Which of the two is cheaper? Mm. Akukusa. Mm. Ne agent yomtufu. Ania singo kwa ya kasenta kazi. Anti katika company. Ania singo kutola kasenta. Company ya bana basa sule mituwa aleji. Joka. Ibis. Aba. Gwebaba bajieke sente. Legit. Eji. Mm. Hitano. Neba mkorela ku passporti. Neba mkorela kubulichimucho na atambula na agenda. Agent. Bwabato mwadebu kadebu bili. Yoba kukoze sanda gano ya kadebu bili. Mieze bili ngokola. Uchoya bulunji. Bwabato mwasasuli deo. Yefu la kuyamba na gangenda ziku tiramu. Bogenderi. Onsasule. Mkorenda gano. Neoleta nebya apa vya familyo. Bobo bilina. Obokole ndagano no mulekera ni national ID yo konsonge ali national chikuru nyina kati owulira omuntu akukusidwa bwateka mwe sente nyingi. Okay. Okukusibwa kwa beyo kusinga kuita mu company. Mm. Buza abana abali Dubai abali Omani bateka mu sente meka obuze no mwana agendede mu company omwana wa company bwabaso bolokola nga ina novunanyizibwa okiwa bulungi. Mm. Koza ka sente akukebateka mu kibanga kweko meetinga. Mm. Omanya abantu wabate batadde muka ntuko na tebafayo. So katikamba nezisalo nzigamba amulete ye mitwale meka. Itano jino. Mm-hmm. Chitegera. Justin sinti tubasaba sente na ye uruo kufayo kuoteka mwaka akantu wakato. Ufayo. Koza abana banji kampani ziba kore dene passport si. Nibata damu kulabika. Mwechiricho. Uruo kubanti ya janga laba biya abuerere.
Bwebabi dide inga mwa mwezi gumuna aluzi inga mchi? Ah, yes. There's that weakness jenda mambana. Habana bafano. H2 jidinti. Emeza emito nde nyo. Omutu wana kumala miezi emeka wana. Mbana wa geta. Kwa singe wa geta. Okay. Emiezi lulijari minji. Yes. Yari emiezi satu government inga jiegawa. Nenga chi process etu wala ne miezi omukaga. Ebi papula biyari biruwa nyo kuvetingi. Ne process ya passport. Netuwe baza government kati ensonga ya chuse vetingi baji jeo. Wachuwe abulonji. Baji jeo vetingi kati fengafe. Aba chibala netusubira. Inti process ya saliso kuva ku miezi esatu. Neda kumwezi ogu. Kumu kubanga ne passport kati ya yangu. Wachuwe abulonji. Okay. Ate uliye echa bade changu ye chikukusa abantu. Nechi lete da abantu kukusa. Okukusewa. Ye process ya government. Okuluwao. Omuntu aina bizibu yeta agamulimu. Abana bamulibu bingo ga miezi mukaga aliwana. Atali ya yongero kuyenge mfufu. Ya yongero. Engagement ya mutuwa lila muu ichemu. Anayisinza mutagenda. Abana Uganda bagala nyebi ama. Ewe chidi. So government webe ya galo kubaya ambako. Okugende ebwe. Bakore process yanguye bagende. Okay. Era webe ya galo kukomia. Okay. Chiku kusamani. No kuchiko meza dala. Ye yanguye process yayo. Kushiba bulungi. Kwa government ya badengesi baba na muveti ngibi chipa kula vile mwiso. Nechive ilao miezi mkago mwana aliyao. Okay. Nebo wandi badegwe. Bulirofu nechirozo choku gena mawango kukola. Chosoko kugwa mbye molaro yokole la wano. Okay. Chobato chagula wa entebe mnyumba. Bulichimola vanga kendo kuchira. Mumaliza mtuunze bulichimu. Omuntu wabaya munga ugena mwezi kujia na lekela unokola. Na lekela unokola. Kati omuntu wabaya lekela unokola na omuntu uze miezi muka gali echi. Obo muziza mabega. Obo muziza mabega. Kati zino company ziba deo zistajia kumenya nyo. Ziba denga zima isa nizima zene sende zaba na umaka ulumo stimulamba. Where do they mess out? Na hata ne company nazo. Ozaba. Ensobye begenzewa. Muli mwanti mfere. Company neko bobola ngo njagala bana lukumi. Nga ku contract entufu kulika bana batano. Oba kuchikumi kali. Hati ngevagala ku registration center yezi kozesi. Asatu asatu kwa seke gatuwali. Ngesuke gatuwala asatu asatu. Uchichuli yabu runji. Kukamba asetu nga batu sabi habana vina. Batu sabi habana vina. Nyinga kurupapula tikulika habana kumi. Na leta yu no mwalabu wa wagendo kozesa interview na kozesa na kunya. Nyinga mwalabu mu actual sensa ya gala habana kumi. Nyinga wakozesa habana basuka mumeka. Kanobera ongolize. Nokuita interview ne baga kati registering anote kasa tu kwa account ne baga kati visa zijirawo ise interview data center zitekeyo. No zitekayo no lini no banga tola ba visa. Nobera omaka mulamba. Na nyini company sene nga yazizimba mu kizimbe. Na road kana. Tema funya sente. Gokola gwa kwetolola. So company nazo zenyini tezili na mazima. Mazima. Oliye ayagala bana batano na itabana 10. Chwea bulungi. Kale mbele yonga boji manyitio. Obufere tebuli mu system ya kukusa bantu ne mu company zina bo. Kati mbuza. Abalenzi bo tebafusanze bizubi ya kukusibwa. Nyo nabo babifacinga nyo. Atebe basinga lwa kubanti beirwana ko masajja. Chwea bulungi. Tetu atuke dengo mineta abo kanga ajisomulula. Mulenza abera ku street. Kastafu na chanywa ne chalyo kuva muziki. Tio mai mere bera yebu walabu. Mu muziki. Obaje mangela. Obaje anyo kulia. Mere michere je jiriebu walabu ne bo bato yingiza. Kasente. Bwebuzi buo. Mungulia ne kukutama. Ii, ninga bana abalinzi. Beba sinze no kuba. No kube iranga bako kusibwa. Atida beba sinze. No kunyegirizi we nyomu chintu chintu. Atabu benso iba jisinze jikoli la rudawa. Mwela kuagala kutambula mangu. Po ba. Bwela tukeri ku street. Baba nizila singa funa kuzibu. Chiku wabu wala tutekedenye chokusobezi buwako. Abafubu. Kati abafubu kama nubalaba. Baboys. Atenso bi. Na wabe nyini. Bagenda ba manyi. Ayagala mulimu. Na agende la kuvisiti visa. Haba singo gende Dubai, siba wala kuvisiti visa. Haba singo gende Dubai, ne mawanga ago. Basajja. Kuvisiti visa? Kuvisiti visa. Nga makuru gachi. Kati baga la genda mangu, yeye aloza watuke Dubai, haba atuse kumulimu. Visiti visa tegeza kuchara. Bamanyi watuke Dubai? Jacha mwalimu duka bampe? Bampo mulimu. Balo, olaba gukubuze wano, wamwe. Ochuli hapuru unje, utambu dene gukubula. Uchiwa bulungi. Gorozo inzo kutambule Dubai yota zaru. Anofuno mulimu. But is it possible kwimi na kusutuze Dubai anofuno mulimu? Ngogujawa. Miulira. Ngogujawa. Uli angamadu kunga kangendeke Dubai miyeze na. Teba mala kusoma mateka ga Dubai. Kumirimu. Uchiwa bulungi.
Bobo gama nti oyimirira ku street nofuna omulimu e Dubai inakuba malaya. Ngoko kubererawo. Ogogo weguli. Siwadi. Eh. Ha uja kuba ogufuna. Ne obera omusajja ogenda pambana. Tosobola kugufuna. Ekisoko oli musajja. Kampani zigenda okukozesa. Zitezagala kozesa bamenyi ba mateeka. Sio bayina okubeera ne source gyova. Oyina okubaka abakulye mabe. Oyinza bakubennago. Nye nodduka. Ngoli womo. Hey. Oyinza bayinza okumala okukola okusambuli kimu kyonna n'olwala oba n'ofa. Kampani yeefiirwe. Hey. Okyolya bulungi. Yes. Kubanga abantu babasaamu sente nyingi mu gavumenti. Okya bulungi. Watyanga bakakusaamu sente za kadi na bikino ofuna obuzibu n'olemererwa okukola. Ye birowoozo kye byakuleeta mu nsi eyo. Ate ne Dubai yennyini yakola etteeka ekkakali erya labor. Okuziyiza abantu okujjira ku visa nti beefudde nti balambuzi ne bajja ne batwala emirimu mu nsi. Okay. Okiwa bulungi. Baagala ekitiibwa kya visit visa kisigaleyo nti zino visit visa. Naze kukyala naze kukyala. Era kampani baziteeka kamateeka nti abantu mulina kubajja direct wa Uganda. Uganda. Sikulonda wakuno. Sikulonda wakuno yazze ku bibye. Kitegeeza amakulu g'okukyalira eggwanga lyaffe muba mugukakola ki? Mugasi. Abantu kubanga babonaabonera ne bayingira mu overstate ng'oli oli yamugamba nti bona agenda ku visit visa ojja kusona omulimu. Nono najira ku visit visa. Kubanyira yali nyako ono lumu kunyonyi yali muwala ng'akolera ndoze yali akolera Saudi. Nadala ng'amba nkoyo okolera Saudi. Ng'enda okuwulira nga kuseerezi yafuna. Yasevingako miliyoni nga 10. N'abukingako hotel myezi emeka? Esatu. N'atikamu tiketi n'agenda. Nanga ajja funa omulimu. E Dubai. Ya gufuna sida ngamu kuhuliza waliwo abajifunye kyo si kigana okyulira bulungi naye bababuuze emirimu egyo mujifunye mutya ate banji abali mu bwa malaya atayinza kwogera nti ndi malaya onzo kyogera tizanya gwansi bad black akyogera oyo hao yasoba yetu mwo yali kirasi ye bad black awe langide kwa kulya bisiyaga Yagambi akoya kabozi teli yali amukusizako katika soka de mchisiyaga kali yagaze mu chisiyaga katonda musasire na yenga emirimu ebwalabu wetaga kuita mu company ogenda okukola visit visa teli mu mirembe no mulundi no gumu kati ija kubanya tubule ku statistics wewe mchituzije mchokulwanyisa ekikukusaba okay fe bwetwa kitunulire echo nti abano kukusibwa kwe close anti companies za bay okusinga be agent ku be agent nebo bato ina center kutwala ne mukole endagano ya milioni meka bili musala gwa miezi ebiri ngo tuseri sabana fene tu chibasomesa omayigwanga li Uganda libulamu okusomesebwa abantu balaba companies ne bazitya naye ate ngazezi nokola ki so tugezaako nnyo okulaba nti tusembeza omuntu wa bulijjo oboya ayagala okugenda ne company atende tumusomesa n'ebirungi ebiri mu kampani zizi no government ze yawa license okoperating n'obubi agent bwakola ki bwalina okiwulira bulungi omwana ono ne tumugante wetaaga sente bwoba oyagala genda kukola bwa maid kubanga omuwala bwakuteeka mu buli ki wetaaga kubeera bubezi nti onti olina obwetaavu bw'okukola ate ng'olina obuvunaanyizibwa okiwulira bulungi ne bw'oba tolina wadde kikumi kampani evunanyizibwa kukukolera passport government sendeze yateekawo ze bayina teeka muziri mitwalo etaano za registration akaka sente just commitment fee omuntu kufaayo baba tebatadde mbata wanya negiri mitwalo emeka buli muntu yena gyayinza okukola ki okusobola ayagala okutambula ate era n'abatagisobola era tubayambe ne bagenda kubanga akaka sente okateekamu just kuba nti weewaayo ofaayo fetu kitwala nti bw'oteeka muko obeera okola ki ne waliwo olusi lw'obeera n'obuvunaanyizibwa nga ne bw'oba tofuddeeyo bwo bukupushinga saabakyala abo abakulu abakyala balina obuvunaanyizibwa abakyala balina abaana mbakoola bw'oba oyagala ogenda ebweru okukola tokukusibwa agenti kugandi ngutwalira bwereere naye ate tusooka kukola ndagaano myezi ebiri ogimpeerawo fetujja kuyamba ogenda ebweru nga totadde muwadde olwataano bw'oba tosobola kuraisinga mitwalo etaano oyo mukulu Calvin Rich Kayanja atututulidde olugendo olw'okukusibwa Center to Human Rights tujja kwebaza bangi abataddemu omutwe okulabika nti balwanyisa ekikukusa abantu okulindiza abannaffe abaleba world bafubye ne gavumenti n'amakampuni azag'enjawulo kasooka tumulemu katono ayitudde